Mwintu wa bichari midini yobusita mkola muyuganda kwekwegata. Kachina kusinzira kwa mwiko mkule mbeze gwanga Edward Kiwanuka Ssekandi. Chino chine mseze obusita mkula kula na. We need encourage inter-religious dialogue, respect for each other, and an ideology that is accommodating if good is to overcome evil. Ssekandi Bino yabyogeredde mu disitulikiti y'e Mukono, ku mukolo gw'abasiraamu oguyitibwa Jalsa Salana. Mu Qur'ani entukuvu alina obubaka bwe yatuwa emyaka 14 egiwedde. Atugamba nti wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu idilu huwa aqrabu littaqwa. Ono bwe kityo akubiriza abasiraamu okwettanira enteekateeka za gavumenti ng'ateekawo okulwanyisa obwavu mu bantu ba bulijjo. It is for this reason that I call upon members of the Ahmadiyya Muslim community to take full the advantage of the improved infrastructure and government program like operation with creation so as to improve their household income and rise poverty from their household. Yedumba sentamu Omumyuka kuli ya University ya Makerere ngo nabadde omukubaganya bayite akubiriza abasiraamu okwerera abaana baabwe ng'eggwanga bwebanasobola okwekulakulanya. Bongere mu maaso basomese abaana abatali kusoma ekibasobola kugira kikulaakulana. Omukolo guno gwa Jalsa Salana gukolebwa buli mwaka ng'ogwaleegwe gubadde ogwa 2029.